You guys, mbalete deyo kanada method of having sex without someone. Kanono kumanyaka ntukalunji, kagenda kukuyamba nebo bato ina muntu ye na ewaka. Bane nsaba mukawulirize. Bampita Johnny King. Bampita koja Johnny King. Kakati, kanoka method okumanyaka lunji, gwe dewaka, bwouli langa otandise okubeera mu mbeera ezitali nnungi. Tobonaabona na kintu kyonna. Kano akantu kalungi nnyo, kano ka method kaddala, kagenda kuyamba naddala abaana bankuba kyeyo, abali ebambi bakadama bafa abali mu biyumba, nga tebalina ki, nga tebalina busobozi bufuna muntu. Okitegedde? Wamma kadama. Naawe ggwe omuntu ali e Uganda naye nga ensawo si nnungi bulungi. Kuba nze manyi ekintu ekitusumbuwa ebiseera ebisinga ebeera nsawo. Nga sinzito bulungi nga tanywedde ng'empale ng'ere omusana gwajokya nnyo okitegedde so tobonaabona tobonaabona ate genda na kugenda ku street kugula malaya kusiiga siriimu engeri eri emu ennyangu ate ng'esanyusa ate ng'esanyusa just dira kati bwe akwata akantu bwe kati okalaba kano gwe atasobola kufuna kantu kano, atasobola kagula. Funa akati oba akasubi. Kola bwoti. Mpola mpola mukutu, mpola mpola mukutu. Amazima gennyini nnyini gwe omukazi agamba mbunno totuukangako ku ntikko. Ayayayaya gwe. Gwe omanyi obuwomi obuli mukutu. Bannaye nalabye bintu biwooma okutukuwooma kati obamba kakasa nti anti n'okutukuwooma gwe atannaba kukakasa nti n'okutukuwooma era kusobola okutuusa ku ntikko gwe ddira akantu kano kayise mu kutu muli munda munda tandika okunyoola mpola mpola akati kano mpola alla gwe gwe tamanyi buwomi buli muno okutuku bannaye munfollowinge konze koja Johnny King mama kati nno kana akantu kana akaboozi nakagye mu bugambo bwe nabasabye obupya bwe ŋŋenda okuteeka mu kayimba kaffe ak'ekyoto kuba kayimba ko tugenda kukata kuba oluddeko kawedde justi mbadde nkyabulayo akagambo kamu kati era ke kano ke mbaleetedde mu sitoole eno mukwano gwange toddamu kubonaabona n'abamalaaya toddamu kukwata nkumizo ssatu kugenda kugula bamalaaya gw'oba owulira nga kiri bubi ng'oli bw'omu ewaka ddira kantu kano katutakula mu kutu kuno bw'owulira kuweddemu obuwoomi kyusa ate eno biba birala maama